Emirimu gisannyaladde ku nnimiro z'ebinazi ezisangibwa mu ggombolola y'e Nairambi mu Buvuma, abatuuze abagamba okuwaayo ettaka lyabwe n'ebibanja okwasimbibwa ebinazi bwe beekumye mu ogutaka ne balemesa abakozi okugenda okukola ng'enta bw'eva ku yinvesita akwanaganya emirimu gy'okusimba ebinazi okulwawo okubasasula. Omusajja alwadde emyaka etaano ali ku buliri naye nga sirina buyambi bwonna nze obusobola okunywa naye nga esente eziri eyo. Nalina eka mukaaga ne nziwaayo, maze emyaka mukaaga ndi wano wansi. Bano bagamba nti basendebwa ne bakkiriza ettaka lyabwe ne liweebwa investa akola ogw'okusimba ebinazi eryaba National Oil Palm Project, kyokka kati emyaka gisoba mu 10 nga tebafunanga wadde omunwe gw'ennusu. Emmere yaffe ne bagisenda nga batusuubiza nti bagenda kutusasula. Olwaleero tetulaba nga kasente. Ne baddamu ne batugamba tugulewo tin number. Ne batugamba simanyi emailo, nze ndi mukanene bya emailo sirimanyi. Abantu bakoze buli kimu ekisoboka. Naye olwaleero we twogerera abantu balemereddwa. Paradisi ye munafu, ababaka be banafu. Ndi kubanda eyiika dange 17 ekisima kyatusasulangako. Ssente w'omuluka gw'ebuwanga agamba nti embeera yali nnungamu nga minisita omubeezi wa Kampala Kabuye Kyofatogabye naye yali project manager Koni Masaba Magomu nga bakyali mu nteekateeka eno nga bano olwavaawo ebintu ne bigootaana. Omuntu omuyala tasobola kumika, omuntu nga mwavu takumika. So embeera bw'etyo etuma abantu ereetera abantu okukola emize etali mituufu. Nga bwe mututunuulira wano tetukyalina gye tulaga. Naye ebinazi mubiraba bikuze. Abala basibiddwa bali mu makomera lwa kwagala kwenyiga mu by'okuvuba okusobola okuliisa abantu baabwe. Kale n'olw'ensonga eyo, His Excellency obanga gy'oli, abantu be wateeka mu bidiko bandibanga mu butuufu kawuukuumize wayogeranga tuli emukono. Baabakozi abakola mu binazi balemeseddwa okugenda okukola era kabuze kata ebifuba byabugume n'abatuuze. Waliwo agamba okuba maneja wa kampuni ya bidiko ategere kiseke ya Richard agezaako okukakkanya abatuuze naye kasiwansana ku mazzi. Bwatuukiriddwa ku lukomo lw'essimu Susan Nakonyero, project manager okuyita mwogezi waabwe Anthony Wanyoto ategeezezza nga bw'atabadde mu ofiisi kyokka n'aweereza ekiwandiiko ng'alaga nti enteekateeka y'okusasula bano egenda mu maaso. Agamba nti bakozesanga ku ttaka lya muntu gwe batannasasula. Omubaka w'ebuvuma Robert Migadde Ndugwa ayogedde ku mbeera eno. Tuzze twogera naye financial yewedde. Parliament yayisayo akasente akatono bali 7,000 ezaaliza kuyambako okukompensating. Naye ekisinga okwenyamiza nti ku ezo 4,000 ate bwagenda 7 tewabeera nga tebalina ssente. Amataka agawerako ge baamala okukapcharinga nti gagenda limibwako ebinazi ng'abantu bakyaliko ekisooka ga baddizibwe abo bamanyi nti eyo tetukyalimiddeyo deni balwanagane na kusasula wano wokka waalimwa. Henry Nsubuga yakusakidde gwino ku Lyabwe TV.